David Okuti yamazudde wa kkooti nakkiriza omusango okusangibwa n'ebyomunsiko nga talina lukusa. Ono yasimbiddwa mu maaso g'omulamuzi ku kkooti ya Buganda Road evunaanyizibwa ku misango ekika kino. Kkooti yategeezebwa nti nga 10 omwezi guno omwaka guno mu kifo ekiyitibwa Petua Garden mu Kitato Town Council mu disitulikiti y'e Kataka, Okuti yasangibwa n'amagi ga maaya mukaaga nga talina lukusa lumukkiriza kubeera nago. Ono yakwatibwa abavunaanyizibwa ku bisolo by'omunsiko abaali mu kikwekweto mu kitundu kino. Okusinziira ku mulamuzi Gladys Kamasanyu, Okuti yaswaza n'okuwabula ekitiibwa ky'abakuumaddembe era abadde n'okuwabula ekibonerezo ekisobola okumugolola ettumba. The country expects better from you because you know. He therefore deserves a punishment that will help him reform and one that will also deter other offenders. Omulamuzi era asazeewo nti Okuti walemera okusasula ssente zino olw'aba alina okusibwa emyaka esatu. The convict is sentenced to a fine of 5 million Uganda shillings only, in default of which he will serve an imprisonment term of 3 years. You have a right of appeal against the conviction and the sentence itself. Tolo kwa mulamuzi kudide odo luwabi okutegeeza nga binyonyi kika kino bikendedde mu bitundu bya Karamoja era nga amagi ono gasangibwa nago ge gamu gali gagenda okukozesebwa okuyamba mu kwalula n'okwaza ebinyonyi bino. Amagi gano gatwalibwa ente mu kifo ky'okukuumira ebinyonyi n'ebisolo ekya Uganda Wildlife Education Center. Mu kkooti emu abasajja basatu basingisiddwa omusango okusangibwa n'amagi ga Ggoonya 12 ssaako n'amannyo g'envubu 24. Abasingisiddwa omusango kubadde Clovis Mugume, Ibrahim Wasime ne Joswa Kabagambe nga bonna emisango gino bagikkiriza. Bano baagiddiza mu bitundu by'ebundi bujo n'entoloko nga 1 March 2023. Ebizibitu by'amagi ga Ggoonya bino naye bikuumira ku Uganda Wildlife Education Center Entebbe okusobola okugaaluza. Bw'abadde abasalira ekibonerezo kino, omulamuzi Kamasanyu agambye nti bano bakambwe abaayita bwe bandikomye ne batuuka n'okuweta ntala Ggoonya nga n'olwekyo balina okuweebwa ekibonerezo ekikakali. Bw'atyo buli omu amulagidde okusasula engassi ya bukadde 5 oba okusibwa emyaka 2. Okwenganga ebintu by'omunsiko ndala ebinyonyi n'ebisolo olina okubeera ne layisinsi okusinziira ku kitongole ekikuuma ebisolo ekya Uganda Wildlife Authority.